Inamba yange y'amagye eri RA5982. RA5982 Sergeant Sebala Musaino. nsanyusa okulaba. Yes sir. Olutalo luno lwe twogerako leeta NRA NRM okulembeze. Yes sir. 1986. Yes sir. Lukusanga wa oluyingira otya kyekikuleetera okugamba nti kanduyingire. Olutalo luno lunsanga Bugerere nga ngenza okuwummula. Awo nali mbeera Kyebano by that time. Kati bwe nva Kyebano nga nti agenda mu kyalo okole ki owummule. Kati ngenda okuwummula nga mba ndi awo nga abagundi abasajja bazze nga bakuba banka y'e Kayunga. Olwo nno nva Kyabazaala ku Kigere mpaka Kayunga. Twogera ku mwaka ki? Awo yali 85 ndowooza 85. Okay. Kati nga nkola ki? Nga ndaba nga ati abaagala okuyingira nkole ki? Muyingire. Ngokola ki nga nyingira. Kayunga awo? Bamaze okuba banka abajjemu bagize. Budde busibyawo. N'abaagikuba abamu mbaddeko nabo wano. Era awo nasobola okulabira ku rocket launcher. Okay. Ekimundu kiri awo kiba kiwanvu bwekiti nga kiyina bigaati. Bwe nasooka okukola ki? Okugiraba. Nenga ne bagikuba ne bajjayo ziseefu ezo tubiteeka ku Island. Olwo nga fatuuzi essaawa leero tumaze okuyingira ki? Olwo oyingidde mwe musomba nosomba. Nikola ki? Nga ndaba tubali bize abali bize. Tukola ki? Olweggulo lwe lwatuuka abaga nti tugende nga gavugamu awo nga nti awo nga naye nga nguma. Olina emyaka ng'emikulu? Awo nali emyaka ndosanga 16. Okay. 16. Oba muvubuka nvuumuulo. Hati nga tukola ki? Nga tugira. Nga tuli nga banteeka ku Island. Era kuli okuli gundi ziri ziseefu. Nga tugenda mpaka Kasawo. Awo tugenda e Kasawo. Ekigere? Twagenda kumuloka mpaka Kasawo. Twasulawo. Ati bwe tusulawo enkeera watandika okukola ki? Awo manyi Kasawo wali bipingamizi nga bingi. Babiyita bipingamizi ebiseera ebyo. Ababipisa abo bikiki ebyo nga bagamba nga ndaba n'abakulu baleeta ki? Baleeta gundi amasuuka bankasukira. Nga nange nenkwata saali mubi. Atugira twalina emmoloka ndowooza nga 3. Twaliko Island eyo ne Pijoti. Nga twolekera ensiko. Awo tutandika okukola ki? Ogenda mu nsiko. Naye Pijoti yalemererwa. Island eno yagezaako. Kati ebintu bino seefu ezo ne baziggyako. Babe bamanya bazisumulula bye saamanya. Awo saamanya byaddirira. Ayinza okumanya ne tutambula. Bane twatambula nenkaaba. Nga banne. Okaabira ki? Nanoonye ekyeno. Bitandise okukalubirira. Ne tugenda. Tutambula batwatambula nnaku nga 3. Ika tulina n'ebintu. Tutuuka ekyo babayitayo Kiwanguzi. Ng'olwo afana ekyaligonza wali namulabye dda naye nga simanya ani yaani. Olaba muntu. Kumbe yali 7th Battalion. Gye nasooka okuyingiramu nze amagye. Kati nga tugenda nga tutuuka bayitayo Kiwanguzi. Tutuuka eyo tusooka tuwummulamu tebaatugizirawo training. Naye ng'okulaba ku bakulu abo bwabeera kizibu. Naye omuntu genda kyokka nga muli nabo naye ng'okumulaba ali lutalo bayitawo ennaku nga 3. Olowooza tumaze okuwummulamu. Naye tutandikamu awo training. Batandika otutraininga. Batraininga. Wayitawo ndowooza n'omwezi tegwawera. Tumaze okukola ki? Twalinga mwezi gumu awo kitundu bakwebiri. Baga nti ate tugenda. Olwo gundi akoze eki? Tuva naga nti tugenda. Nitukola ki? Tugenda. Naye ngaawo nga tunabagenda naliko n'afande Okecho. Omumanyi Major General.
nga bali yali agala Scott we mu sevens oluwongo maze ofuna training anti training nga bwenkola ki eri ewe bakulaba wano era nanduka ngayagala mbeerera nawe bambi netubeereyo nanjagala nnyo ng'alina n'ekirediyo kirediyo kyali kyaddamu naye nga kyabeera nakyo mu nsiko nga kyawuliriza nembeerayo naye kati engeri ya training eri nenkola ki saagira teyafuna budde bwange nemugamba ninga jangu ku training sameja simanyi Simon mlete huyo Simon huyo break dance huyo mtoto mwenye ametoka Kampala anajua kucheza break dance ninga ani oyo abagundwa instructor abani abakulukulu abali wao waliyo afande Lubega na afande Musi wala mutamusoba gundi gisiri era nga mpamu n'ensitulamu ku gisiri yeeyo nga tutambula nemanyira nembeera awo twali nalindi awo tugenda ate tulagawo kati nga tuva ekiwanguzi tugende Nakaseke ati bwe tuva ekiwanguzi tugende Nakaseke nino okula nga tusalamu ki kolansi kati waliyo mukwano gwange era naye Kadogo bamuyita Tandeka oba yafa kati simanyi ayitandeka amujerega muganga andi nga yayogala gundi lulaalo iwatendeka leba miss nawe Simon tuli mu bujokisi bwaffe amugana naye omanyi Tandeka amazzi gaago kume mulaga ki kale alinamu awangeri y'amaalo naye nga nseba nsingala nkatandika naye nga nze tusaaga naye ng'olwomulaga ki amazzi anti kolansi gwe mulaga tugenda kusala tuva egundi tuva ekiwanguzi tusalemu tugende Nakaseke naye simanyi pulogulaamu y'abakulu mutambula butambuzi awo twatambulawo ennaku nga 2 okutuuka Nakaseke aliwe tutuuka Nakaseke agenda okulaba nga tutuuse era ekitogo kiraba ekyo ekyenakaseke twayita eno mabega gye bayita batango olubiri olulaba olubiri lwaki olubiri lwa Kabaka olwo twayita mu bitundu olulwa Ebowa oba Yebowa ekkubo erifulumamu okuddamu okusala eryeridde Nakaseke twakola twayita Kalule n'ogenda Kalule ove Kalule n'ogenda Waluleeta byali bya Pistox bagamba nti bali mu kuteesa naye ngino bwe tukola ki awo kati awo nga nkamirise nga tugenda nga tutuuka Nakaseke naye ng'era nkooye kigere era ebigere byaziba naye naye kati ngumyegumyemu olw'abakulu bali nga bakola ki abanjagala kati nga tutuuka ewa Nakaseke afaanana ekyaligonza nga ajja ng'atambula gundi yalinga wali eri ku gundi eri naye n'okula ng'akubira afande Sale Saluti zona ye mukulu ennyo asinga ku ono oli gwe wali olaba kati olabyeyo omulala gwe bakubira babeerangamu naye nga tosobola kukola ki asobola bategeera anafaanana ekyaligonza basobola tusobola kumanyaawo naye n'okula nga amukubira Saluti yali kuloola afande Sale loole ya tata nga ayimiridde ku luggi bw'ati ali agundi alinye ku ddala lya gundi bw'ati najja n'amukubira Saluti kati bwe tugira awo ayenda okula nga beegeyamu olwo nga tebatugabaamu ne babaawula kati endowooza amakulu twagaava eno n'agaavaawa ne baawuzaamu aga Saadi ate ng'olwo banziza mu Saadi Battalion naye nali njagala nnyo nsigala eri olwa mukwano gwange oli musi ne Lubega kuba baali ba instructor baye nga balungi bampisa bulungi nga mbwe ate basazeemu kati nga nkola ki nga nzira tudde awo bamaze otusalamu bali bagenze awo afande kyaligonza nga akola ki nga baddayo oba bakola ki simanyi baali bamaze okwawulako awo nga nejoininga ku Saadi kasita byonna bye bimu
ngambeera awo angamba eno wanaasoboka naye era ngeri ka break dance kali break dance no yanyamba nnyo. Break dance ono yo muyigira bwate kubanga kulidde omukoona kaawo n'erinnya ndiwulira naye ate ye avaawa. Break dance ono nali ngeri gye nali mbeera e Kampala ng'ate bwe ngenda eri okuwummula. Break dance oyo namuyigira Kyebando. Nabeera nnyo e Kyebando. Byali biseera bya break dance. Bayimusiyama. Abo. Akati nga bakola ki? Waliwo akatoogo bayitawo katoogo. E Kanyanya awo. So maami yafa n'okufa nsubuga. Yali abeera Kyebando awo ng'asula Kanyanya. Netukola ki? Ne batwawulamu. Kale batwawulamu. Nangamba wayi kangumire ekikola ki? Ekize. Ati mandi awo nga nsigala n'afande Sale nga tusigala eno. Ati bwe tusigala ate nga saadi eri Sale gye yasigalamu naye mwe yali. Olwo nga tugenda eŋŋoma twatweningamu katono naye nabisojja awo kati nga abaana batandika okutoloka be twazise nabo abamu jjukira eri waliyo amazzi neno walimu nabisojja amira nakati mpulira boogera abantu mazzi sumayo gamanyi okuvaawo olwo batolokanga kanze saatoloka olwo naguma bo baali tebaagadde gye babalise neŋŋamba sina gye ndaga kangume ninguma nenkola ki ati afande Sale waliyo kadoogo nga bana benzijukira waliyo Kabaasa ne wabaayo Tandekeyo Gwegambye ne Musoke ne Mukasa nabo bakadoogo naye nga guni muzalawa ngalo muzalawa Kabaasa kyali kito nnyo nga sebo nkyegomba kikwate emundu esinafuna kikwate emundu kyambala enkofiira ennene era twayagalana nnyo era yali mukwano gwange asinga netandika oyo tetubeera awo tuba tujyawo nga bapanga kati fe nga noza baagala tuddemu training negundi awo nabisojjo eri gye wasookera training wali okozeemu alikozeemu katono nga weeks 2 ku 3. Olwo nga tudde Nakaseke awo nga training eddamu ekwajja Nakaseke bwe ekwajja nga waliwo afandi so nakati waali ali meja kati ne yawummula Kibirango ne Magala yafa. Meja Kibirango Magala yafa Magala oba anti baali babiri waliwo Magala Proof ne Magala ani ono yalimu mwegundi awa saabu ya butobuuza nnyo eŋŋamba waayi bonna baali banjagala kali instructor awo kasingeri yako kusaayo ekimwoyo nimbeera nabo nga Kibiranga ntraininga nnyo ne Magala oyo n'abo abalala nenjiga mba ndi awo nga ndaba olwo ssanyu litandise okuguma tandise okumanyira mba ndi awo ng'afande Lumumba aze nasooka n'embeera wafande Sale nga ndi alapiwe twali basatu nze Kabaasa n'afande Adenkule nga yalapi komanda waffe twalinga abana ne Mukasa kati nga ffe tubeera mu Barracks mutukola ki alapi yakola ki abanga akulira banne bw'oba oleese effujjo yakutereeza yatereeza akati nga oluusi tugendako n'okunona enku ez'abakulu ze banaakola ki ze banaayota twavaangayo oluusi oba tebakulonze naye nabeera nnyo neegula tebyanjira nnyo nabeera nnyo n'afande gundi ng'afande Sale ayagala nnyo mbeera awo abalapibe baali balapibe kati nga yakulira awo we twali kati nga waliyo afande Bamwesige afande Alonda afande gundi ono Gwegambye Lumumba n'abakulu abalala baalingamu naye nga tebakola ki ne Bosa bali mu nkambi awo afande Lwamwasha nabo baali mu saadi eri enkadde kuba gye nava nayo mpaka wa olwo tutandise okulwana akati
nzira nga tukola kibapanga ono wahayitawo mwezi ebiri kati tugenda nga ne pistokis biwuli naye ng'owulira naye nga tukola ki kati aye tuli mu pistokis aye tulwana ndilokola tekwe mukola ki mulwana kati ng'olwo tuva e Nakaseke twagenda mpaka Ngoma. Tugenda mpaka Ngoma gye twalina afandiseyo byegambye kati bwe tuva e Ngoma ntuddako wano gundi Nabisojjo olwo bapanga ota olukole ki tugende endowooza awalala naye nokulanga tuvaayo Ngoma tuddawa e Nabisojjo naye Nabisojjo tuyitawo muve e Ngoma mugenda Nabisojjo Ngoma Nabisojjo yasooka Ngoma ali maaso kati nga bakola ki olwo muddawa olwo nga ate yonna tuvuddeyo olwo tugenda obawa agenda okulaba kumbe tugenda kola ki kuba Busunju polisi y'e Busunju awo nga tutambula ekiro kyonna bazaalinaku nga 3 ndowooza kunnya waliwo afande Kadogo yali akuba amashini gani GPM jeeyo amuyita afande Kadogo yafa ng'akola ki nga agira nga ndaba ayitawo olwo tutambula olwo tunaatera okutuuka ku Neo okugamba okutuuka kumpi nani n'adoyo naye nokulanga beetegeka olwono sirina nze tonnakwatamu nina eyo ono ani naye ng'ogikuba ogitegeera banjigiriza ati nga bakola nga tukola ki ku makya zaali ssaawa nga 12 nga mashini gandi nga ndaba bakola ki negukaaba awo kwe kuwula ku muliro omuki ogw'amaanyi ngamba ndowooza nange naafuna wano naye omukisa saafuna era saafuna tewakyajinga tewaali ndowooza nnyo bali abamu bansookayo nga naafuna olulala kale awo nga tuddamu training ne muddayo olwo bwe muva Busunju ate muddawo abo twava Busunju twalwawo ku mayanja awo mwaba kuba ne muwamba twalwawo nnyo awo twagikuba iteeka wali awo nakumunenga bani si kirungi muntu kusula bwereere olina okusula mu at least mukapula newavaayo bwereere naye ng'omuliro gubafuukidde omuliro si kirungi muntu kusula bwereere bukunya kibi nnyo sulako n'akagoye kapule waakiri balika nduza twabasi amaanyi gaali mangi nga bakubaawo awo twalina afande Lumumba nalanga yakomaninga n'afande Bamwesige oza nga be bakomanda abaki abakulu Bamwesige babeesige kwaga amanyi abi Fred Bamwesige awo nga tukola ki nga tuwambawo training eddamu olwo twali kumpi n'omugga Mayanjo nga wetusula awo twakampinzi nga lwasula eno mu tawuni e Busunju awo twalwirawo ddala laba tuyita mu bantu bange nga bali awo naye nga simanyi nemuga ikaye twayita wano netugenda okuba polisi y'e Busunju nga tobamanyi nti babeera awo ayi netukola ki netukuba Busunju eyo neggwa kale Busunju bweggwa ndoza nga bakyapanga ne baagala tukube tugende mu maaso twakoma Gobero twakoma Gobero ng'ewa Mika awo twalwawo twamalawo nooza omwezi nga bakyapanga ki kati bapanga agenda okulaba nti kati tugenda ati eby'e Kampala babisazizzaamu busa bali baagala ffe tugende e Kampala agenda okulaba nga basazizzaamu nga letukomyewo emabega baga nti kati tugenda nga lumaze ozuwulira kati Mubende tugenda Mubende nti tebababuulira eno bw'owulira buwulizi lugambo mu banno abakulukulu agamba nti kati yo nga weesonga tugendeyo nfune ku mmundu kati nga era awo tonnafuna sinnafuna nga tukola ki yego wano ng'ogikutte wali kato kati nga tugenda wa nga tulumba Mubende baali saa beeziti watandika otuseeringa likoiresi negundi eyo 37 awo nzijukidde kati awo
twayamba nagenda okulaba afande Salengaze ekiro aleese ovulo zaali mu colors eya kiragala neya gundi nga kale eyo kaki kaki oba ekutuuka oba tekutuuka olina kwambala ki ovulo yaleeta gundi oba zaalinga nnya endiboota zino fena ne twambala oba ekutuuka oba tekutuuka yambala ki nino gyekapika era Mubende kyenzijukira ku history Mubende twali twambadde ovulo ojjuwamba olwo mugenda kuba Mubende olwo tumaze okukola ki bamaze okuganazinga bakubeka road block akasooka netuyingira town batuseringa nnyo baali batwetegekedde batuseringa nnyo netulwana talina mundu sirina olwo olwokola ki olina omukulu wano mukigwokolo olwo ndina omukulu anti olina mundu ositula gira okukwata kuyebwe nti nalina Dr. Kautu yafa yafiira Rwanda ndaba muzika nalumuli oba oyo nabeera nnyo naye amaluza okukola ki olwo tumaze okugira eri twatawanyika afanisayire muvaako nakatakyalabika tukola ki ate awo nfuuse ng'olwo omaze omukubira amazina kubanga mpulira omukulu bwe yayagalanga omusanyusaamu abampita kyali kiti ekyo soka ompiseemuka okuzina okwo kumujjako ba stress si ye yekka n'abalala munite ule mtoto alitoka Kampala anchezee break dance abamu bampita break dance awala break down nenga nkola kinga mzirinamu awatali music ng'otandika ngasanyuka akati natukola ki natukuba Mubende tukuba Mubende ngeggwa mwenemuza twamalawo tetwalwawo kati enkiira kola lwennyini akagundi kako tekakugira akasanja kola lwennyini tumaze okukuba Mubende kali njokyezza ndaba afande gani bonna abakulu bali awo mu kisawulo maze ofuna nfunye wuzigani Mubende wafuna emmene nafuna bwe nfuna kibaleta kati nga nkuba mungu nekalakasa eri aladui gyadukidde eri ku lusozi nga nesanyulize mmene nafunayo gundi jani masindi gani nagita masindi gani American gun eyo wuzigani eyo nenfunayo ne gomesi ebyokwebika kalenga niwe tugenda akati awo tumaze okuwamba awo nekyakyenzijukira nali muto kyenene kyakijjukira biscuit yaliwo mungi abasirikale baba nnyo ne biscuit aba waki mugamba dry ration akati awo nga tukola ki nga bapangeera kati mba ndi awo ndina afande Dr. Kautu Leti Bosa Lwamwasha n'afande Alondooyo bonna nga bo babeera wamu awo kati mba ndi awo nga nangira simanyi gwe mukuye waliwo omukulu wange yali yatubulako dda atuli yagenda mu nsiko nangira bwe nga simanyi gwe mukuye aga alonda mpisa atampadde kitiibwa olwendoza ali APC by that time APC oba obulako sawa yonna okufuuka ki ofune ejjinja akati nga ngangwa mugundi oba babayitanga balibiya maani abatendekera eribiya nga ndaba ngaasanyuka nnyo ng'ate ambuuza byeka n'abagamba nti ono muganda wange ono muto wange ng'ajyayo zaali sinja oba bibiri ng'akola ki ng'azimpa ne jaketi gye yajja eribiya naye ng'eyuliseeko nga bambi ndooza ndaba empewo ekola ki ekufuuwa nga nsanyuka nnyo yali agaana bakuba masasi ate nange nali omukubo abakuba nga muwuliriza nga nkwasaani n'agamba Dr. Gundi Leti Bosa nti ono omwana muganda wange afaanyi nti naye munkuumire bulungi ye yali mu first yaliko okukumba Mubende yali saadi first ndozwa ne fifth kwezo byonna zaaliko
kati nga tukola ki abagira awo nga bapangapangira naye nokulaba twalina baasi bagiyitanga Benz naye nga njeru twalina emmoloka nga 2 kiseera ekyo ndowooza nindeera buno bwe abakulu twamanya nga Kongo bekoze eki agenda okulaba nga baasi ezze nambuuza nalina nga basajenti awo bafande bange kati afande tulaga leka tugenda kuba kaseesa nti nga banzibirako nankola ki nanze ntuula waggulu n'oyo afande wange nga tutula waggulu ku katanda olwo balina GPM gundi eyo masinigani eyo mini nga batula nayo waggulu nga nange gye ntula nabo anange olwo nfunye nga kyoyagala alinga nkyagala waga alinga masapo babuto okusona obusonyi waggulu kati nga tukola ki olwo nga balutula munda nga tugenda olufunye n'emmundu ennene ezo 37 twajja ba 37 bane 14 twajja 37 ne 14 nisini ndalalala tukola ki nga tugenda tutambula tugenda twatambula tuli muki kulole kugundi ku baasi ne lole ndanga kuliko zitata ezo bajja ndose mubende mugenda temanyi gye mudda badduka twabakuba ne badduka ne bagenda e Kabamba abe mubende kale bagenda e Kabamba abo tebakutawaanya baba asala endinga bwentu benawulira fenga tugenda egondi e Fort Portal alutuke Fort nga Fort yawedde dda olugendo lwali lwe Fort wali mugenda tolola tutyo ndowooza tugwewa tugwe ku Masaka Fort tetulina kye twasangawo twasanga oba yali afandani nga yamazeewo dda kati nga tuyita wakati wa Fort waliwo ekikubo ekigwa oba kyekigenda ewa muzeeyi kiyinza okuba kyekyo ekikubo ekyo nga tuyita omwo nga tugwa ku gundi ku main Masaka Mbalala eyo naye waali wawedde nga teriiki nga bonna babikozeeko kati nga tugenda mpaka so waliwo nnyo kawugundi waliwo hoteri nyingi nnyo etabo batyawo ng'ovudde oba Lyantonde bateeka okuba Lyantonde awo waliwo hoteri nyingi naye waliwo ekyo ekikubo ekifulumamu ekyo okugwa ku gundi simanyiyo nnyo eyo nze kati nga tukola ki awo twasangawoko awo nga tuvaako nga tulwanamu baatukubanyo nerikoyira esaawo tubawangula nduza nebadduka ne baddayo wakasijjagirwa awo nga tuva ne ku gundi awo tutambuza kigere kati tutambula nti abayekera nga buli tuyita wakola ki mukubo bane batuuse temukyaswala kubo muliyingira embiriizi awo nebateekawo ne gundi yaffe buligedi yaffe so yali afande Kakoyo nomula yagenda Rwanda ndyerabiddemu nakola ki abaga nti gundi zijja kubeera edikoota zaffe zijja kubeera eyo ffe nga tukola ki twasulawo ennaku oba nga 3 ku 2 nga twolekera Masaka olwo n'essanyu ntandise oddira otandise ofuna essuubi ngamba kati ngenda waka kituufu olwo tugenda busigani yange njirina kati awo ndi mutima mugumu anga nti kali sayina kyentya ate nga banjagala nnyo ngeharasinga ewe kuba sawundi wali mulungi mu ebyo nga n'emmundu enyini ekuwaki omaaso omulungi ogwo ngegira yalina ekitutu nabaga nti kati eyo nungi ey'ekitutu eyo era nga ngikozesa nnyo ku opi ebyo biki nga olubambanjira olwo nkamirise njize tugenda mpaka wa atutandika okutambula nga tutambula Masaka twatuukawo saawa nga 10 mutambula kuva wa twatambula okuva egundi awo mpola awo twagenda nga tusula
twagenda nga tusula over 40 40 twatambula awo twalinnya mpaka ekikubo kyenkugambye lyantonda awo awo mmotoka zino twaziviirako gundi oba kasijjagirwa awo webati awo mabega kaawo twazikoze nnyo emmotoka ezo nga batyo tukuba mbusi biki ebyo tukola ki tuyingira Masaka awaliwo omuzeeyi so mutabani oyo akuba bidongo Masaka kyabakuza muzeeyi oyo yafa era abaana be bayingira waliyo nga basatu bayingira amagye omala omita Steven yafa omuzeeyi abatuwa olwo batufumbidde bagize eki era awiwe twaswa naye abantu bagenzeeko mu maaso abasirikale baffe affe tusigala awo naye nga bali batwegomba nnyo abo abaana bamuzeeyi obukadde ogwo obwana obuto nawo ne bakola ki bayingira era abaana bayingira bangi nga beegomba obwana obukutte emmundu katubeera awo kati bwe tubeera awo nga bakola ki nga bajjako abantu tebaali bangi bagende bakubbe road block yali awo kasijjagirwa nga sieri ku barracks ono ku main mu mugga awo n'amajuzi nga baagala bakubbe ki bakube road block eyo kumi n'afa ndooketa mbu yali waali ku road block yali aze kulaba mu pijoti eya bank yali ya UCB yali aze kulaba kinduza kulaba ne road block abakuba olwo tuyingira Masaka tukira Masaka teyali yokka era nga twalasinga nego ne balina 37 katolo eyaffe tugitadde Lwengo olagigize naye ng'etunuddewa tunudde Masaka. Lwaki ogamba ndi Masaka teyali yokka? Lwaki ogamba ndi Masaka teyali yokka? Masaka yali nzibu nnyo. Mwanto watuzuwali yali Masaka. Wajjuka Masaka yonna wali bagitolooza mayini ate nga kwotagala temulina we muyita era nzikira Afande Lumumba yamutawaanya nnyo kati awo netandika okukola gundi dibali ambush nituba abalumya njala bwa twalinga eno balinga wali baba baza okunona emmere nga kati ebyokuyinga babivuddeko amagye gajja kufa nnyo abaga nti atubakubirenga wano wetuti mpola mpola ayina bakola ki tubatandikako mpola mpola baba bazeenu abadduka emmere yababula ennyonyi bwe yajjako konge baleetedde beef ate n'agwa mu defense yaffe emweyanza negakaaba awo era netugibala emmesi oga baakola buli kimu Masaka nekigaana kati tuba tuli awo ng'oli naye ayinza okuyisayo ennaku nga 3 nga tabaseeringa owe Masaka owegundi owe Lwengo kati bwagiramu bwati ng'akola ki yali ng'ovuddeko egundi kisoso waliwo akalo we bakayita walulenge wewaali edikoota zaffe waliwo wewaali obaana bayitawo ng'ovuddeko ekimwanyi bayitawo ekimwanyi naye ng'ovuddeko ekimwanyi katono waliwo ekyalo ekiddako kati nga mashindigani yaffe weeri naye nga gundi yaffe weeri 37 weeri naye nga tunudde mu barracks eyo yabakuba nnyo kati noono Afande Oketa by that time yali amaze atanakuyingira nga ye buli muloka gyalaba ng'akuba nkubi newalaba kinyonyi ekyo akikuba buli kyalaba ekijja kati awo nga tudde mabega w'eddwaliro eri e Masaka atukola defense abagira defense kati bali eri naffe nga tuli eno kati nga bw'olaba wali eri n'eno abe bajja okunona nga bafuna muba kumpi na kumpi bwe mutyo tetwabagira nnyo tetwakola tetwabalumba nnyo awo twamanya nti tulina balumya ki njala kati abakulu nga bapanga bani enjala yaluma abasajja bali njala yabaluma kati olwo ndina Afande Lumumba alinga wali ndi wano olwo kati nga ninga escort we kale naye nga bwe ngenda emmanju nenkubamu waliwo amashini gandi Lubega
era bamutira Masaka. Okay. Yali sergeant Lubega. Ogira n'ogenda n'okuba munodda. Naye nsira wano. Awali abakulu. Nkulaba boss bali ludda. Ali bantira dawali okukola ki okuuma gundi bampanda ki. Nabeera awo. Kumpi ne machine gani eriwo yali wala. Olwakakasa dda. Era obusajja obwamukuba. Yabukuba nnyo kwolwo. Obwakubani? Obwakuba afande gundi Lubega. Okay. Bajja nnyo kwolwo. Ngenda kukola tutya. Bomula n'okuvuga. Ne buddayo tewadda. Naye wadde enkeera omukola ki ne bumutta. Ne machine gani tebagitwala. Tebatukyajinga. Awo ne tutabukamu. Ku Masaka twamala okumpi mwezi. Masaka yali tugyetoolodde yonna. Nga bwe tugendako mu nnyindo n'afande Lumumba. Afande Lumumba n'akyakalamu. Nga tasobola kuleka break dance. Nabyo nga mwebiri. Atugenda mu nnyindo eyo n'akyakalamu. Ate mune n'agaana oli mukulu. Ne mulaba ku bamaama. Wana abo bakulu. N'akola ki? Netuddeyo mu barracks. Tuba tuli awo musajja amaanyi gaabawedde. Era n'okubadisaminga naliko nagenda. Oba siyo oba yafa. Siyo abo yambu yali musoga nawulira. Yali akomaninga awo. Masaka? Bali ye Kasajjagirwa? Okay. Abaga siyo ala simanyi biki. Waliwo abakulukulu nga babiri. Okucharginga nawe waliko? Awo tetwakyajinga. Twajjayo bujja. Okay. Bali nga bakoze eki. So okuyoola nawe waliko? Mwayoola njole? Nali n'afanda n'afande Lumumba. Olwo muliko. Naye nga omusajja omuwanvu. Namulaba omusajja muwanvu naye nga ndi naye wano. Nga batujjayo ki? Atujjayo bintu. Abo tujja bajjayo ebintu. Abatuuza wali eri. Nga baddayo nga baddayo mabega ate gye twavudde. Okusobola ndoza okufuna okusoma. Ffe nga tugendereya mu maaso. Tuba tuli awo nti ne gundi yawedde. Ne Katonga first egikoze eki. Ekimaze. Awo tumaze kati. Nga ndaba abakulu abo beeyagala n'essanyu mu Masaka lise. Nga n'afande Salaze oba ne muzeeyi yaliwo. Olwo nga n'enkyusa. Okyusa ki? Emu ne ngamba eno sikyajagala. Wali olina Uzgan? N'enfuna eyo. Eyo gy'olina awo. Eno gye bayita batya? SMG. Eyo nagijja Masaka. Si Eke? Anti Eke era yemu yeyo. Naye ffe tumanyi kwogera mbu AK-47. Ffe tetumanyi birala. Nga nfunamu eyo. Weewano? Weewo. Awo Kampala ate. Awo lwali naye siina gundi. Naye siina pochi. Onamera na kirevu. Naye okutte emundu. Kati awo nga nkola ki? Nga tugira. Nga batandika okupanga nti Masaka ewedde. Gundi Meruka ewedde. Kati nga tutandikira safari n'emmoloka tuwezezza kati. Tukyatambulira ku bigere ne baleka bakola bulungi. Kati nga tugenda tuyita waliwo ekibira awo. Ekibira ekyo kigweri bwekiti ne kyetooloola n'ogwa ku gundi ng'agenda ate kulwawa Mitiyana. Oluguudo olwo twagwako. Olutegedde? Mwetooloola? Twetoola ne tugwa ku lwemi naye twayita era ku Masaka Road n'odda mu kibira wabooti. So ku oli gweri ku gundi ku lw'Emitiyana. Gye bazaala Bobi Wine oba. Kati ne tukola ki? Ne tugira eyo. Eri yonna waawedde edda kanuka. Ne bano baadivansinze naffe twadivansinze wa. Mugenda mugumba eyo? Eyo tetwalwawo tusonga mu maaso. Ne tutambula awo. Awo twatambulangawo. Twakola ki? Twavaako emmotoka. Ne tugenda naye okulaba nti waga tugenda Busega. Busega watukalubya olwo kati ate banjawudde. Bali bonna amavuddeko afande Muleseeri, Banimba Leseeri, bampadde ow'amashini gange. Nze nina omukuuma ali ng'akola ki?
akubanga nange bwe nkuba. Olwani oyo yali sergeant by that time naye yafa. Kati olwo nitukola ki nitubeera e Busega naye ngamba yaliko wali tomumanyi manya nali simanyi linnya naye nga yali ku ranka ya sergeant. Yali ku ranka ya sergeant. Kati nitukola ki netubeera awo netukuba gundi eyo kuno naye yatukaluubirizaamu lawundi eyo e Busega. Era emundu yaseka nnyo nga batukuba neriko ireese okuvaawa ku lusozi eri waliwo olusozi olulini muba mutundu kati zonna nga zireeta. Manyi mumanyi ebyokulwana bye wakati nze ndaba Mutundu egyali ne Busega nebuuza mwekuba muti yali kati emundu balina kubanga nnene nga zi 120 ezo era eteekwa kuba yali Mutundu. lwahuwa omuntu akaddiwa naye wakati wano waliwo agamba balinga ekololo eyo nga wano wazibu ebyo byonna mbiwulira. Kati olwo tukoze eki tutandise okuyingira Busega erweggulo gali sawa nga 11 ku 12 nga tubasinza amaanyi tubawaani era twasulawo awo naye nga ekisosonkola ekiri wali balina 14 zimashini ganye ezo. Olwo ne badduka ne baddayo mu lubiri bagenda mu lubiri enkeera naffe netwagibansingamu olweggulo lubiri bagikwatako ekitundu kaife netusigala ano nga tukola ki tulaba nneewo aga nti enkya lubiri erina okuggwa nti erina okuggwa tulina ogiwamba Kampala lubiri okay. Abakulu abapanga abo 85 gyetwogerako 85 abakola ki nga tuyingira lubiri olwo Busega tugimaze netuyingira lubiri tuyingira lubiri tetwalwawo nnyo era twajuka baali baagala ndoza tukwate wano n'okuwamba Kampala Radio Uganda ati wano nga baga nti tugire ki lubiri nga tugimaliriza enkeera abaga kati radio na TV lubiri yali etya lubiri waliko Walumba naliko naate afande Lumumba nga olusimu taate olwo nkomyewo gyali bankomezaawo nga waali nga nange nkola bonna mbalaba abakulu naawe bafande bosa baani awo natukola ki nga bapanga neffe twayita eri saadi ekitundu kimu kyayitawa ku ssaawa bika twali twegabe saadi 9C 11C 5C battalions nalimanyi ezaaliwo 7C yayita gundi enowa Wandegeya atukola ki nga twadvansinga akati wano era twasula wakati wa Bomani Bomani House ali no nga mulimu baganda bane nga simanyi noga nti atufe twakubye wano walinga mwe bamuyita Samulo nakati gyali ali eyo Mengo nga ffe twawambye wano parliament nti wabadde nti ale Katonda abandiwa olwo tukoze eki alo nga tutandika ati wantu wano wali watufu kuwamba naku 25 ngendo zakulu ne bagamba enkeera abagamba ati tugende enkeera abagira kinga tugira nkeera omuliro gwali wano omunyanya yafa wano wetuli wano wano ne ku goofu wali kale goofu yenna wali nga bwakola ki mpaka Kololo bangamba abantu bafiira mu goofu koosaawo olwo gwali gw'amaanyi naye okujjana omunyanya basiitaani omunyanya yali alemeddewa kati ng'emundu eva Kololo awo Kololo baalina 120 aliko batandise kwonoona nga tebakyaliko bakuba bukubi naye era netukuba netuwamba wano mpaka Kololo era Kololo ffe twasookayo Third Battalion 11 yagenda luvannyuma awo wendabira tumaze okuwamba
Generali n'afande Lumumba aba briefinga kwendabira ku muzeeyi wenti gwe gusooka muzeeyi nga atudde wali akutte yalina gym taxi ye akasooka gym taxi nga mwakolerera mateeka documents ze ng'olwo afaana akanga yakyamukuuma nejakanga ng'olwo afaana akanga njagala nnyo bakulu bangi abaali banjagala afaana akanga yali anjagala afande Lumumba afande Boaz bonna bakacheda so waliwo lisiti ezo weziwe bibiri ebifaananyi byabwe waliwo awo ng'ogenze wali waliwo ofiisi za gundi ezo babirina ng'ogenze ku ofiisi zawa olanga ku parliament neyikyemmanga awo oba bakola ku byakyabo naye ebifaananyi babeera nabyo ebyabo abaali etali Bowman House naye wano awaddaka wali omuvule babeera nabyo akati wano kwolwo nga ndaba muzeeyi nga ndaba n'abakulu briefing yali wakololo aba briefing ndowooza tugende saadi omusaadi nakale saadi tusobola gisanga wano saadi yebeera ku muliro nakati ze zimu ku battalions ennungi era nze bwe mbeeramu ze zimu ku battalions ennwanyi gy'ogamba era baga nti yalemeddwa yingiremu era tekisoboka nga tukola ki nga tugenda kololo nga ndaba muzeeyi nga ndaba negwe nga olwo tumaze tomulabanga nako egyo nagijja eyo mulwana naye nga tomanyi nagijja wagundi wali eno ewalutwa gye yali abwe nga yali ekutuuka ewalutwa kati eri eno yali yaffe naye eno gye twagijja gyetwagijja oyo mukwano gwange ali Lukaya naye yali kadoogo naye akyaliwo gyali erukaya baŋŋambo gyali erukaya naye yambulako alwa myaka 20 bamuyitaani nyombi mulina musapatu awo twali musapatu awo twakawambe ayite 6 awo twali wano mwali kololo tuwumuddemu ndowooza n'opoozinga mwawo akati awo olwo tumaze okuwamba gundi Kampala kale nga bagamba saadi mugenda Arua mumaze ebbanga ki olwo tetwalwawo era tetwalwawo mumaze ofuna ku ssanyu akaseera akatono nga bagamba nti mugenda Arua mukye tukyalwana kale tukyalwana tuyisanga tugenzeewa Arua manyi aduye ngo yasooka n'asirika naye nga gyali tuza nga bakola lyoginga kati nga tukola ki nga tugenda Arua kale tugenda Arua okubagamba nti mugenda Arua nga mumaze okuwamba Kampala temwafunamu ekyekango ogenda eri ntwagala wona tutereezeewo bulungi tweyagale kati nga tugenda Arua era afaanira umandi naye olwo bamuwadde Land Rover sayinako n'akatundubaali nga njeru mwatambulira naye era nga ejja nannonayo eri kuleeka eddansi tulwana wekuggwamu nina omusanusi atukola ki atugenda tubeera naye Arua mba ndi awo olwaliwo eno kiki batutte ennyo ani gwe mukuba ani gwe mulwana eyo era naye waaliyo aduisebo waaliyo andi nkujjira kati Arua wetugenda Arua atubeera awaali balakisi ya Arua twali nga bagira ki naye abasajja baali bagyonoona mulimu amasasi twagezangako okulongoosa nga ebyasi bibaatuka ebimu afanaga temuddamu kwokya muliro mujja kuba bannammwe netubeerako awo twali tumazeewo banga mwezi kati nga mba ndi awo ate nga tebatukubamu musajja nga bava oba bwava gundi eyo Sudan nga bwetukubamu batutamu abantu nga bana alinga bana kati nga bakola ki aduyi atukubyemu naye ndoza yali palatuni
Nagenda awo yali ekko nagenda nabakubaako ne basanga bukoze eki bugenzi bakale batukuba mbuzi. Bwe tubeera Arua ate ogw'okusoma Kadogo school Kadogo negujja bagamba bakulu kuleka eddansi nange bakuŋŋanya n'abalala kati nga baga nti mwetaage bw'ebbombo. Soma kutuuse twe twali tetumanyi tukusoma kati nga tugenda wa ene awo nga kansooke nkubunyumise kanakaani obubajjayo gundi afande Lumumba bwajjayo gundi afande Moses ali mu nsiko era nali wendi nga mwetegereza kati bwe tuva awo nga bajja balyoganize nga baga nti bali bagenda kuva mu nsiko naye tulina okukola kyogenda obbajjayo. Waliwo enteeseganya bakkiriziganya simanyi batuse ku nteeseganya nga bagenda bakola ki nga bajjayo gundi nga twagenda Yumbe kyajjukira Yumbe nga tusangayo afande Moses ali n'abalala Aminyonzi waliwo n'ono yafa aba yali Kano erinnya ndigenze naye abo bonna bagira bali bakole ki baveeyo nga bavaayo nga tubadisaaminga bw'okoma kudisaaminga birala tobuuza buti naye nokulanga babatwala naye nga ku woteeri nabantwala okuma ku woteeri awo abakulu bwe baali basuze abagenda okwogera ne bali kujuka nalina okugenderako olwa Lumumba era nengenderako nokulanga ndaba omusajja omuwanvu afaana afaana Amin ate nga sibuuza afaani nze nakolaki temubuuza ng'alinga afaani Lumumba alinga wali nga ye alinga wano nga banyumya naye nga ndaba musajja muwanvu nnyo bw'ati obono y'ani simanyi sijja kubuuza kati nga tukola ki ng'oli wali ku bulinzi nga nkuuma gundi afande ku woteri bwe baasula era twagenda lumu naye nga n'afande Lumumba waali nga abajjako bali egundi emmundu nga namwe babatwala nga bateeka ku mmoloka azigenda baali banoonye bano azigenda Kampala bayitawo nakunganya nti mukulu mwenna mujje olwo tufunye kasaala akasooka era nze omusaala gwange ogusooka nagufunira Arua bakuyita kuva Arua 10,000 zaali 15,000 ze nzijukira gwe gwali omusaala 15,000 ziri enkadde mwaka kyogo sente zaali nyingi zaali 15,000 ze nasooka okufuna mu musaala. Sente ezo ezasooka wazikolamu sijjukira wali musajja wa break dance wakati ate wenjiri Arua awo oba omumbo gyabuddemu naye bwe nzijukira Arua awo olwo tugize eri bantadde ku road block eyingira town eyingira Arua jukira Arua bano ab'amagendo naye affe nga tetulya nnyo ssente oba otya naye nga mukwatamu eyo nataka kwali bukyama naye nga okwata twakyagala nnyo nakati era tukyagala so bwe tugiranga kusoma nga kutandika abaga nti babeetaaga ebbombo ate nga twakoze eki nga tukola ki nga tulinnya oteeka ku loole mpaka bbombo olwo nali nfunye girlfriend afunyeyo akawala ngamuti mune batute naye ebintu biibyo olongusa otandisa okugulagulewo mifaliso biki busepisepi nga bomanyi mu barakisi nengamba baali babakkiriza nenga ebintu byonse mbikulekedde ng'olwo oli ku ddaala ki olwo sinnaba ate nga tukola ki nga tugira nga tugenda ebbombo nga bagamba anti kaakati muddayo okusoma mbalala nti kajuke wamanyidde life eri ati nga tukkiriza nga tugenda embalala naye era nsi embalala nanti sijja kusobola era saasobola sitya gwe ntya Katonda
Embooko yali weeri. Embalala. Oba oyina ekyewe. Eki? Ranka. Ogijjako n'ogireka ali ku gate. Ng'ekiki? Anti tolina kubeera na ranka ng'ate osoma. Instructor abanga akusinga. Ng'omusinga oba. Omusinga. Ani tukola ki? Nga bino binaasoboka. Embooko nga nnyingi. Embooko nga nnyingi ngamba waayi. Bino ebintu by'embooko sijja bisobola. Tukira tewali ssimu tewali ki. Naye nga baafana banyo okujja ne batukyekingako nga bamala nayo abaana baabwe. Kuba bangi mbawulira bagamba nti ye afande yamunonayo. Nange yannona. Break dance. Tugende nga tuddayo. Katulo tuli Arua tuvuddeyo. Tuzzeerira. Sokolinde. Eno waliyo bbanga ki? Embalala saalwayo. Omukulu okujja okunona. N'omwaka tegwawera ng'embooko etabusi. Ani abakuba kibo? Ate omusomesa abasomesa. Ngamba waayi okubeera wano mbeera ku front. So ddaluli eribakubya byonna. Ddaluli twalina. Nga tugamba okubeera wano mbeera ku front. Eri weeyagala. Ey'okusoma nga nkolazi. Esonyiwa. Ninzirayo. Omukulu n'akunona. Ani akunona? Afande Lumumba? Olwo Afande Lumumba akoze eki? Mukuye yannona. Mukuye ali awo muganda wange. Yafa. Yali Major. Major Mukuye Jackson. Olwo ali Kitigumu gye bamugabye. Nga yakulya Kitigumu. Diye bwe bato. Kati nga nnonayo. Nga tukola ki? Olwo annona ansaba kwa Afande Lumumba. Erira. Wansabayo. Agamba. Ate oli mukulu kwono. Wekwa gundi abeera. Lumumba ye mukulu. Ono ye mukulu kwoli. Mukuye. Oli alagira. Yatwala sikita yonna. Nga bakola ki? Nga jjanga agamba ono munonye. Nga nti enamba ye. Awanika enamba yange. Nga nti amututte. Nga ntwala nga tugenda Kitigumu. Ajuga Kitigumu. Era nayo bintu byakugenda mulwana. Mugenda mulwana mpaka lemutuukawa. Naye nga nze ebyo sibifaako ngamba. Ebyokulwana wali wabimanyi. Nga nkola ki nga twebeerera eyo. Ambeera ne Mukuye. Olwo tugenda awaka. Ewaffe mu kyalo. Simon namugjayo nze mbeera naye. Awo taata yasanyukamu. Addeeka akwanjula. Oluvannyuma lw'ebbanga wali toddangako ka. Ate nga mbeera naye. Wano nagendayo naye ne Mukuye nga tumaze okukola ki? Okugira. Yajjanga nnyo wano. Twabeeranga Kololo awo kumpi n'Afande Rijema. Era nze Afande Rijema nga mmanyi bulungi naye. Jjukira ate neeri ng'abeerayo ku mobile. Ng'aluusa ajjayo. Munyonyi kaakati nga tubeera Ekitigumu. Kitigumu teyatuyisa bubi. Mbandi twabeera eno za myaka nga 2 naye nga yajjira mu nnyonyi baaba nga tuyita wansi n'oyo Nnyombi bw'olinaawe nga bajjira mu nnyonyi. Nga nze n'oyo nga tugenda wansi n'emmotoka ye. Lwaki? Nga bw'ayagala. Nga mulina oleeta emmotoka? Tulina okuleeta emmotoka. Oli nga mukulu alina okukola wakola ki? Bw'ayagala. Netubeera nnyo naye bwe tubeere Kololo era nga bwe tujja. Afande Mukuye yali akolanga ki? Bayibeene ebiseera ebyo. Yali diye badiye abaasooka. Lieutenant Mukuye Jackson. Yakyatinga nnyo. Newe yafiira wano. Yali yakola koosi ennungi ey'amagye. Era nga bamuwadde n'omulimu gwali mulungi. Yali akula amafuta gonna. Yakolako ne mu Barracks and Stores. Olwo tuvuddeyo eri. Yamudiploying mu Barracks and Stores. Bakola n'Afande Kasirye eggwanga. Twayisiwe ndowooza oba yali adimiwe ebito. Ati awo ate naye nenkola ki? Naye nga mukazi wampa stress. Nali mukubye n'ebyasi. Omukyala? Kiki? Nga ntawaanya. Nga takaloba nga tatwagala. Ngamba mukazi wano kamwesonyiwa. Naye kati omwesonyiwa kanve wano.
Bw'anoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako eby'obulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu. Anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School, that school.